nga n'ebigoye bibaleesebwa ebityo barapingemu olunakonko neggula erisooka we bati nti mukitwalawo ekyo ekimunya kiti anti waliwo aya mu suratu arafu buli mukafiiri yenna wakanya Allah tagenda kuyingira ggulu lye zigenda kukwata omwoyo gwe zitambule nago kuggula erisooka bwe ziti teri kuyingirayo zipakinge mu bwengulaawo nga zirinze kuziika olumuziika pata nga zikwata omwoyo ogwo zigenda gukasuka nga nkonyogo gutonye mu nnyama jukira ennyama eni baddemu ebiwundu gwakavaamu ate mumabwamu ennyini mugenda okuyingirira akuba emiranga mu kinnyaawo ng'ogomukkiriza gukyaliyo mu pamba omugundi mu sanda zaagwo ziguleeta Allahu akbar nsaba Allah atuwa obukkiriza anti bw'atabukuwa waliwo ekyennyume kyo kyakukubya bukubya bantu miggo nsaba Allah sebyengera n'emirembe ku mukama waffe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yamututumira oyo nga kyakusaasira gye tuli nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yamutuma gye tuli ffe nga baki nga abasiraamu n'abatali baki basiraamu nga kusaasira kwa Allah subhanahu wataala okubeera kwe nabbi gye tuli tezaali nteekateeka ze era yakulira mu basajja abo abawarabu nga tabeewanirangako nga mukakkamuwa wansi nga nabo bennyini bamwagala olw'empisa ze yalina enki ennungi yali ali awo nga Allah yennyini amulonze abeere ki abeere nabbi esookera ddala ayina ebintu bibiri ebimufula yuniiki kaana nabiyul umiyi yali nabbi sallallahu alaihi wasallama ataasoma ekyo kuiye aba yuniiki yali teyasoma nga omuwandiikira erinnya Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'olizza kapapula akalala tasobola kulisoma yali wa bbeeyi ku lw'ekyo kyokka tukwewuunya ggwe kuwandiikira erinnya lyo n'olitwalira neiba nti bampandiikidde ekintu kino naye ndina erinnya liryo si ggwe kagundi kavuma nti ye dino linnya lyo kavuma yabadde agamba ki mu bbaluwa eyo ebisigadde si byamakulu nnyo naye nga linnya lyo kumbe ebbaluwa waliwo akasente keeyogeddeko gye kali banaddaku ggwe naye nabi Muhammad salama yali tamanyi kusoma nga warabu bonna bakikakasa nga olwa muzikiti muno mwinamu ggwe ggwe mwekakasa nti oyo tukuze naye kuno yakoma mu P1 first term n'ajeema teyaddayo kukola ki kusoma twagenda ne mukuwandiisa ennagamuntu yasaako kinkumu epeeni yakankana nga mukimanyi teyasoma era baali bamumanyi teyasoma tasobola kusoma nga tamanyi nakukola ki nakuwandiika ezimufuula nti yali yuniiki olw'ebitende bibiri ebyo kyokka n'aleeta obusiraamu nga buyimiridde ku bintu bimeka kusoma nakuwandiika kati abawarabu baalikyada enjidi omusajja atamanyi kusoma nakuwandiika bino byaleeta ebyokusoma n'okuwandiika abijjawa oba bitegerekeka nabbi Muhammad sallama yatawaanya nnyo emitwe gy'abawarabu ne batuuka n'okugamba nti Muhammad alina omusajja amuleetera ebintu ebyo n'abimuwanga Allah n'agamba nti nedda mulimba oli gwe mugamba atamanyi luwarabu ate Muhammad amanyi oluki oluwarabu mukkirize sallallahu alaihi wasallam nti ebyo byonna byabaleetera biva gye nkola ki biva gye ndi teyayogeraako bigambo ng'abyogeranga Muhammad sallallahu alaihi wasallam byonna byeyogeranga bwali bubaka obwavanga ewaani wa Allah subhanahu wataala Allah yamwogerako n'agamba nti ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana allahu bikulli shay'in alima Allah gamba teyali muhammad sallallahu alaihi wasallama aba ahadin min rijalikum taata w'omu ku basajja mummwe walakin rasulallahi yali mubaka waani wa Allah Allah amutukakasa nti Muhammad mubaka wange sallallahu alaihi wasallam mu Qur'ani mwali wa khataman nabiyyin era Allah n'atukakasa tewaliyo nabbi luvannyuma lwe.
sallallahu alaihi wasallama owaka bwe yaleeta bwali bujjuza eddiini yaani ya Allah subhanahu wa ta'ala wa kana Allahu bikulli shay'in alima ate Allah kubuli nsonga yonna era jinako okumanya rabbul alamin oyo gwe twogerako nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ombako oyo tosobola kubeera musiraamu otuusanga omukkiriza nti nabbi wa Allah bw'okkiriza Allah nogati naye nze Muhammad oyo ebyo byakiyayo ebyabuwarabu ng'omuwakanya ate okkiriza Allah wallahi oli mukaafu ddala nga bali abawakanya Allah n'omubaka we sallallahu alaihi wasallam togamba nti Allah ayinza okunsaasira kasa Allah ye mumuliko n'ebino ebyannabbinza la okumukkiriza alaihi salatu wassalaamu teeka lya Allah rabbul alamin sikuteesa era sikweyagalira teeka lya Allah kubanga Allah ya muntu anjulira tosobola kubeera musiraamu okujjako ng'okkiriza omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era abatali basiraamu abasinga omutawaana gwabwe guli ku mubaka nabi Muhammad tasalama tebamukkiriza kubanga okukkiriza kwabwe mu ddiini zaabwe baakoma ku Isa gwe bayita Jesus alaihi salatu wassalam kwe baakoma singa baggula oluggi ne bajja ku Muhammad tasalama singa tebayita Yesu Katonda oba bitegereka tebandimuyise mwana wa Katonda kubanga nabi Muhammad sallama yakira lifayinga ensobi eyo nti abayudaaya mulimu abakumpanya irimu ne bajja bawayiriza Allah byatayogera mu Tawurati ne mu Injiri omubaka n'abitereeza nti teyali mwana we yali nabbi yali mwana wa Maria yali muwala waani muwala wa Imurani ne Hanna tiso si mwana wa Katonda kati bo kye bakola bakoma ku Jesus nga Tawurati nga Injiri maze okutabulwa ni baba kanyo mbaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadde bali bakiriza Allah ne Isa oba Allah ne Musa kyabafuula abakafiri masoga Allah okuwa kanyo mbaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadi fetuli banna mukisa nti fetwa kiriza Allah ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ii alhamdulillah abakiriza Allah no mbaka we nawe no tewewana sallallahu alaihi wasallam tewewana otusango inesongezi kumbaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasta Allah azikuwa pata nganao ogama nti alhamdulillah shahada yani ninawe najitusa sama Allah ajikirize esokera ddala al-imanu bihi kumukiriza mbaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti nabi wa Allah mubaka we ekyokubi tasdiquhu fima akhbara kumukakasa mubi yatugamba nti bijja maasaawo binaatera okutuuka kukakasa nti omubaka yogera mazima sallama kino kiribeerawo kino kiribeerawo gaali mazima nga weyagamba ku Masihi Dajjal weyagamba ku Dabba egundi bisti weyayogera kukudda kwa Isa ibn Maryam kati kukudda kwa Nabi Isa yemu ku nsonga efuula ba Ahmadiyya nti si basiraamu yadde bambala enkofiira basaala baziina ne bagattamu n'ebyabwe naye ekimu ku byafuula tesi basiraamu bawakanya okudda kwa Nabi Isa alayhi salatu wassalaamu ate nga Allah yayogeza omubaka nabi Muhammad sallama nti Isa agenda kudda ku lulimi lwa Nabbi sallama kati buli wawakanya bye yalanga oba owakanyiza mubaka nabi Muhammad sallama kati buli mwaka kyeyagamba nkigenda kujja ffe tukikkiriza nga bwe yakigamba nabi Muhammad sallama ekyokusatu kukkiriza omubaka nabi Muhammad sallama kubeera nga tumugondera kumugondera mu buli kyonna kye yatulagira gwe bagamba nti yagamba omubaka nabi Muhammad sallama tosibangamu waliwo abalina enkola enoonyereza ekyo kyotugamba kiri sunna oba kya farada wali bawuliddekaabo omubaka ayogedde sallallahu alaihi wasallam alese minzani tetugana minzani zabwali masha Allah zituyamba otegeera eddiini si kutegeera ddiini butakola kutegeera ddiini kukola ki kukola naye abaddu abamu bagenda basuula ebintu bya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga balese minzani eyo mubah eyo sunna makruh nga buli kyama sunna nga awummuza sunna nga awummuza toso linda kukolage wano gwa awummuza sunna kano kako gwomanyi neibaunga naye awummuza sunna muga nti jangu akantu kafe kali wano otegeere weight Allah gye yateeka
kusuna zombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama naba walimu engeri jebawe yingamu sunna za nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama obunene bwazo omuddu yenna obunanzi wabwali na kuzo kubanga wano omwalimu yalaga nti sunna zombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama okumenangazi zitowa yatandikira wano yakati wa dinu al-islam edini ne yobuchi yobusilam kama yakulu sheikhul islam ibn taymiya nga sheikhe wobusilam baita ibn taymiya bo yagamba ibn taymiya allahu akbar zimuku njazi allah ziyateka mu ummen okuwanilira edin ku bwangazi bwabwe ku magezi gabwe ku bwino wabwe abalimbano abamu kubo batukano kufanga tebawasizza olw'okunoonya ennyo eddiini n'ogiwandiikira abantu naye waliwo ate abasiraamu abalaba nga tewali muononefu nga Ibn Taymiya baganda bange tuli wano muzikiti wano mulimu omufu abalinamu obuki obunafu ng'osobasoba n'oli akaterekeddwa mwebali nga mukyagenda ku maki amawulire nti twagambye tukireke ekigambo ekyo ku mazaalibwa ga nabi Muhammad sallama ekiyitibwa birthday mu luki mu luzungu mukyalimu muno ng'ekirevu kikyakaluubiridde okukola ki okuza mwe muli ng'empale wagisala naye neesigala yo neereebeetawa wagisala naye teyamanya nti ogikoze ekyo nti ogisaze yo yasigalayo wansi nabbi gye yagaana okukola ki okubeera tukyalimu abanafu ng'okyakwata abakyala ku kabina nga togenderedde naye ngaobadde okyagala n'okola ki n'omukwatako mukyalimu abanafu ng'omukwasa ssente zitali zize yeerabira n'azikozesa nga tategedde naye ng'abadde ayagala azikozese mukyalimu abanafu nga bw'ayogera ebigambo byotamulikoodinga oba muwandiikisa adde enkya ng'ayogera bigambo biki birala tubiyita bunafu singa tukakasa nti mu mutima gwo togenderedde kujeemera ani Allah subhanahu wa ta'ala naye obunafu obwo tebutujjaako ku bantu li basiraamu oba ntegereka omuwalimu yafulumiza statement jukira Dr. Adam yagamba saba Allah amutukumire amunyweze wallahi temmandi kutasanjira kati wasula kyaliko n'atakubira nkusimu asabe enamba yo zembera no ku media wano no posting omusomo musilamu najja mu inbox gwegwe Sulaimani Sudiru nti yeti ha Allah akuseeka akabalangulo ofe bubi mugabo buzibu ki musilamu tomanyira najja kesimu wallahi wo badde ogenda kwogera ku byakuvumidde olweggulo otaba munyeevu kanti owa abantu bavuma n'okyusa Allah atukumire Dr. Senjala ne bw'omuvuma ndooza nakabivuma pulufu omuvuma abitomera kulinga biwumulira wali ku bbali abantu bavumye bannaabwe ku midiya to an extent nti omuwalimu akwata omuzindaalo n'avuma munifu obusiraamu bwatugondera daliiru tonnagamba munno nti osinika ebinnyo ng'okyagalamu empeera ekigambo ekyo nyosinika ebinnyo sooka oleete aya mwekiri oba hadith very simple era ngamba baganafe abali muno nga namwe mulina firigi gamba ti batuviira ku mawuledi nga kituufu okyagagala ng'omuntu okyayagala edduwa za kabaani ng'omuntu tugamba toyomba kyonna kyogenda ofulumya gweddayo ku Allah yagamba omubaka nabi Muhammad very simple omusajja yafulumiza statement ngene kankuweko ssatu kuba tebiri muna mpeera wani yagamba Ibn Taymiya tamanyi muntu mubi mu nsi muno nga sheikhul islam Ibn Taymiya kyennoonyamu kiriwa eyayogedde statement Dr. Adam Senjala teyayogedde ku Sheikh Ibn Taymiya oba ntegereka byayogedde byonna temwabadde mukalanira ku Ibn Taymiya naye ati yabadde akola response yagikoze ku Ibn Taymiya nga tanamana kujana ku Adam Senjala yasokedde ku Ibn Taymiya ku lwaki abawalimu abamu betulwanagana nabo mu bigambo bino bo bayina level kwe bali mwababagobera gye mutakola ki gye mutamanyi tebalwanagana na mawuledi
tebalanagana na duwa si ensonga balwa kuba bidya chinene kana kama uredika kutono kata takuja mwaka gumu bagulo mizikiti baingira nyumba mpya mauredi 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 katono tono walo bidya ati endala tezina tuka wanezimu nika ziri mkubo zikola si kuba shaitani yele tau kamukamu kamukamu goma nyinche liya bantu abazika omufu ni masa dakire ntaneyo basa lente mbuzi nkoko gutoma nyinche liya bantu nga tugenze mkuzika abaga abajja ne masitama waguru wa uomufu ono abamba yuwako na amazi waguru ne masitama waguru wa uomufu na mungu gama ti ogenda kujina malaika mmeka mubibogera bagamba tezi kutisa tisa tezi kanga kanga tu ne mamuwe bibuzo bagena kubuza mana rabbuka ma dinuka ma imamuka ma kitabuka wallahi nga bibogera tebaina yibabye kanga ko mumbaka byogeranga tasalama kale chino cha mauledi dr senjera chebaletedde bose chebalwanyisa balwanagana nabuli aleta mazima natide basilamu natide ai nene ngamba Allah sabotu otwo bunyevu nga wallahi aba wali mubona ba doctor ba shekhe abokuru balaza na batamanyi alifatiha nenga basobola okudda mebigambo bya bannabwe nga buli avayo ayomba nga taina hadithi neji jaleta basilamu mwecheka chekate mwachita deko birozo nzinera likiride fa basilamu wetule mererwa butule magana nene magana nawe Allah atugamba muderi Allah nombaka nabi Muhammad sallama tukole yochi batula mule katumalo vewo mwazini tuderi Allah nombaka we sallama Allahu Akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والسماع والطاعة بغدا بانغا بارونجا بيبيتيوا تغينزو غينا مواذان nga kitufu ndazeo kunyolwa jimuli kura ensonge gena maso mugwanga twafunyo kuwemuka twaswadde nnyo ife abawalimu abakulembera abasilamu nga tubatwala mu mikolo gye ddiini nga we ensonge betu tabuseeko tetuyinayo kanyiriri konna mu ddiini kayinza tuyamba kuyimirizawo ensonga ezo era dino lyandibadde kkubo ddene okubagula amaaso kuba kukazita akatudde ku bawalimu bannaffe abo bandibadde kati bafunye omwaganyo ogujjayo aya oba hadithi egamba nti mujaganyenga amazaali bagombaka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi gabuze nina mukwano gwange gwe nalabye omuwalimu mukwano gwange yabadde ayogera ng'akutta omuggo bambi ngawulira obulumi nagamba shaitani ezo shayatin
yaise gwe nange na buli enakkiriza okukola omubaka kye yagamba sasalama n'okuleka omubaka kye yakolaki wallahi yatuyisa shayatin omwalimu oyo mukwano gwange mumanyi yali abaddeko olunaku ng'asomesa ebintu ebyo byennyini ng'agaana bidaati mumanyi mukwano gwange yabadde n'obulumi kane ngamba kala ayogedde ng'omuntu munyivu ne nninda aya emwejje mu busungu obwo omubaka n'agamba tujaganye bathideeye allah yagamba mu suratu tujaganye bathideeye omubaka sasalama nemutugamba tulinga munyegenyege shayatini bannange aya yabuze kubaka obusungu bwe babaddeko bandifunye bakuguba naabwe baleete aya eyo kale yadde tafusiiri nga waliwo mumanyi yagamba nti kati kumbeera eyo mujaganye nga mazali bwaganabi muhammadi bannange yabuze naye bambi obusungu yabadde nabwo ng'alinga alwanirira eswala emmeka obadde okimanyi nti abantu bangi mu mukono wano nga bava ku swala wallahi mutaamidan nga tebasaala nga tewali kaweefuba akolebwa bakulembeze ba busiraamu tuzizza tutya abantu ku swala naye emiting zitula ku matwale nga zigamba tebannanga ennaku zina abantu bavudde ku mauledi ennaku zina abantu baleseddwa baagala kuva ku nkola yaffe lwaki akagambo nkola yaffe kajja kubanga ebikolebwa tebiddayo ku mubaka nabi muhammadi sasalama bikoma ku bo bennyini tovola n'obusungu baabadde nabungi abantu batono abanyiiga nga allah atyoboddwa obanga nabbi atyoboddwa sallallahu alaihi wasallama wallahi batono abantu banyiiga okutte ku bintu byabwe abalimu bonna baavuddeyo okulwanagana ne dokita senjala musiramu munnaabwe muwalimu munnaabwe bye yayogera yabibaakinga n'obujulizi saabalabanga bulwanagana ne maliyaki bwe yajolonga obusiraamu bwe mba saali ku midiya olwa data muyinza okumpa bulamu nti seeka gundi eyavumye senjala yavuma maliyaki saabalaba nga batunka ne umaru nti umaru bino ate byokola nga si bya busiraamu oswaze diini to an extent nti umaru waaba ayogeraga manina satifikeeti eva ku kitebe ky'obusiraamu sinnabalabako abo wali mu bennyini nga balwanagana neisima ikyuli onakule yagamba nti ebya zamuza makka that is toliko wateva tebiriiyo wallahi saabalaba bwe bakutte ku mauledi buli katambi ke bakola balagwe enyiike ku mauledi njagala buuzaamu olowooza ku incident zemmenye esatu maliyaki umaru ikyuli eriwe yeetagisa abakulembeze b'obusiraamu okuvaayo okwogerako lwaki baayogedde nnyo ku mauledi obujulizi bwe baleeta nti mauledi tusabiramu omubaka asomemu Quran obwo obujulizi obulaba tebuli ku levo yaffe buli ku levo y'abantu abayingira mu buki musiraamu omuntu za shahada namugamba nti kati obulungi bwa mauledi kusabira mubaka waba ayingira mu busiraamu bimugambe kuba tabitegeera naye omuwalimu ng'ategeera byayogera tasobola kukyamya aya kuzijja ku mulimu gwazireeta n'azikyamya ku mulimu gw'ayagala waba ng'alimu akatyani engeri yo tubusobola kya ku makya nga naawe nange tufaananye nga baganda bafaabo kasitova ku nabi muhammadi gwe kasitoti okyo onaku lukya n'ogamba kati ate biri ebya nabbi kuba waliwo n'omuwala yali ku midiya oku n'ajerega enkola y'omubaka nabi muhammadi sasalama nalaga ti ebya nabbi ebyokuwasa abakazi abana ebya analogo ensi kati ya digito yabijerega ekituufu netunyolwa iti oli musiraamu kale oyinza obuba kikuluma kubanga abakyala kibaluma bambi baliko akazito obazaako omukyalo muki naye tolumba kubanga ate oba tolumba bbaawo olumba mulezi waki wabitonde oba ntegereka yajja n'ajerega era abakulu abo
kumidi ya babera ko tekuli ya vayo gamati muwaragwe obera katwe era oyitindwa mu muzikiti ovunanwe wallahi tekuli ya vayo tekuli ya vayo era yebi ya yogera tebyawula ya ulamba silamu neyo kubaga amati banango mbaka yaga walono musilamu yaga banangi Allah tusabiri gane banangi yagati waliwo irimu emu etetaga kugamba bachi abange nze irimu eno si yaffe kyoyinza okunvuna neki lwaki ogamba omuntu lwaki osomye ayeeyo mu bantu botegede nti bonna tebakkanya nakyokola ki wandisose bateekateeka osooka oba bireba bitegerekeka tovunana aya naye ogirensa otya naye nga yeeteeka okujja amazima tugenda gabagamba asigala mu busiraamu akole ki naye nga ali ku mazima tuyinza gamba muntu atasadde mbu atofaayo kale nga wotasadde kale kiwe kiri okyali muto bonaabo otegedde nti omuntu asaala olisaala myaka ana akyali mwana muto nedda tugamba Allah yagamba kubatasaala omubaka salama yagamba kubatawazaka omuntu agenda mu masaba abavudde mbuki nze lumu baali banzijako omuzindaalo nga ngambye nga njogedde ekigambo nti abakafiiri ku muzindaalo gw'omuzikiti kati omwana yabuulidde bubi tulina bannaffe bano baniba si basiraamu obayita otya abakafiiri nla ogamba omuntu nti omukafiiri tekyo kivumo tewali mu Qur'ani Allah akyogera nga abavuma yadde mu hadith just kwogera kye bali kitendo nti bawakanya Allah subhanahu wataala sebaabo wali mu abo ekyo tebakiyisa ku lulimi lwabwe bali bannaffe tutambula naki lwaki tebabawana ne babasaazaamu ye lwaki tebabasaazeemu nga muyina n'olukiiko olubakolaki olubagatta wallahi bwe munaatugoberera ffe abo walimu naye nga bye twogera tebiriiko bujulizi kuva mu Qur'an na ahadith bugenda kya olunaku bishop abagambye nti muteerere tusaale wallahi bishop abasaaze onaamugaana otyo mubasaaza nga ye sekuritale gwe kyeyamaani kati mpansaazeemu naawe nti osaaza otya nti naawe leka ku sande ogenda kujja otuvugemu nange bampeemu ku jjuma gw'ojalaba bishopu ku mimbali gw'alinamu kati Allah kati subhanallah okimanyi nnyo muzikiti we nnali omukyala n'ajja mu nnabyabufuzi nga si musiraamu nga ayambadde obunankani bwabe obwo obutawera obulinga obwali bwenkuyege ne bamuleeta mu maaso g'abasiraamu mu muzikiti abasajja adressinga abasiraamu ng'asaba obululu olaza bitandikirawa kasita ova ku mbaka nabi muhammad sallama tulaba nti bali ku mawulire gye bakayanira bakyakola n'ebisingawo obunene bagenda bikola naye ffe tugamba mu abatali bawalimu omuwalimu okunyweza ku kyaliko aleeta obujulizi Allah yagamba nabi muhammad sallama njagala babuuzaamu ku kyalo kw'oli towulyako omuwalimu nga yayenda ku mukyala mu myaka mwoli tomanyi omuwalimu nga lyayenzeeko tomumanyi gwetenda mwalimu gwomanyi nga omukwasa seeto olina okujja ng'odduka tomukkiriza yadde okukutama wakwata ku sokisi agazikweka mu sokisi tenda mwalimu gwomanyi nga bamukwasa olusiniya okugaba asenako ebitole bibiri n'aluteeka mu kaveera n'agaba emmere tetumaze emmere agina tenda mwalimu gwomanyi nga omukwasa ekyapa ky'omuzikiti mugula kifo kirala ng'ekyakimazi tolina mwalimu gwomanyi nga oyogera naye maaso ku maaso bigenda okunda bye mwayogedde nga byayogera tolina biwulira nako ng'abyogera enaga ati ate wallahi tobamanyi amazambi nammwe ge mugwamu naffe tugasobola engeri yokka ffe yobutagoberera mwalimu ng'akoze ensobi ayina tugamba Allah yagamba omubaka nabi muhammad sallama kasita kigaana bambi muleke ne ibaada ze omanyi abasiraamu amaanyi ge balina ku mawuledi bagikolanga bakolanga bakola eddiini abantu bavumi bannaabwe zoliwo omukyali yangambye nti kale Sulaimaani mbadde mwagala naye kasita yajereza amawuledi wallahi namukyaye ne ŋŋamba gwe yagambye yaninaga mukwano gwange naye
tumuleke nimugamba yanchaye nimugamba nnachayi bwako muzikiti mulamba nga tebanzikiza dokusembera wali akasaalo emyaka eji nasoma aye gamba ya ayyuhal ladhina amanu abangi mu abakkiriza innamal mushrikuuna najas abashiriku abo mulaba kazambi omushiriku kyenyinyalwa omushiriku yenna waali nasoma aye eyo bakadde bafabaali wano ababikkirira bikkirira kyabayitirirako ne batuza meeting ya lubaluba ne bangoba ku mimbali emyaka egi wallahi ne bantuukirira obadde osomesa bulungi kyusaamu abantu beetondere ninga machairman tubeere serious nzije mbagambe ntya nkolera statement egenda okwogera nzije mbagambe nti ya ayuha ladhina amanu abange mwabakkiriza inamana mushukura najasi abashiri kubanyirira oyagala nkyusa ebigambo bya Allah etwalire lijja ku muzikiti ne baŋŋamba nti ovunaana ovuma abantu ku mimbali nensoma aya ng'omuwandiisi bwavunula weyatuuka ku innamal mushirikuuna najasi n'agamba nti abashiri ku kazambi kanne mbagamba ekigambo kyekingobye ekyo emyaka egi kati muzikiti gungobye emyaka esatu ng'oŋŋamba nti omuntu omu nnako kyaye wayogedde ku mauledi one person omukyala ŋŋamba mukyala gwe nine wakati oliva kusola nkutango ŋŋamba gwe gwe sina kye no soup in you sika gwe toli soup wange nti nja kulya nnuma wankyaye woba onjagalira ku bulimba falhamdulillah okukyawagana naawe kyekisinga obuki njayira ku maki ku mazima kubanga challenge gye ninaze alhamdulillah n'abalimu abanfaanana wabe nfaanana nze sifa ku byogenda kunkolera nfa ku Allah kyagenda kukola ki kunkolera nkugamba ekigambo kino mbagamba muli banaku ennaku evaako nevvu bweti efumukevvu Sulaimani ndi munaku ennaku gy'olengera ng'ejaloga kyekyo ekijja nti nnaku se Sulaimani nti nnaku Allah yagamba ya ayyuhannas abange mwabaki oba toli muntu ng'ofuluma mu aya eyo antumul fuqara'i ila Allah muli baavu abaavu abakunjubuka n'olwoya muti eryani tuli banaku lwaki onteka ku tension oli munaku wenzija ku mukolo n'ozimbazimba n'ofuna akabaasa wakasonze otunze mumwanyi n'otekamu emitwalo abiri n'ogimpa n'ompeerako ebiragiro nikyusa mu njogera oŋŋamba ng'ani ani yakuwa olukusa okuŋŋamba ebyokwogera abaalimu abansomesa baafa bandekera gwe oŋŋamba ng'ani baganda bange abaalimu b'olaba olulimi olubatagadde ne lugwa mmanyo ne baluluma n'atuka okwogera obulimba baasa baasa bibokisi ebibbo ebijja edishi ezijja maaso ga bwalimu n'ebitiibwa mwalimu aŋŋamba nti obuulira bulungi newagana ebidaala singa omanyi kati w'oli nenseka acampita ndi mukwano gwe naye mukwano gwange naŋŋaha singa okyusaamu Sulaimani nze nagamba kati abajasi wetubadde wano ne mugamba kati wetubadde wano namaze kyusaamu ne mugamba seeka newemba sisobola kwogera mubantu bataano amazima kantuuleka nga gamba abawa abewange baganda bange omubaka ne muhammad salama omugoberera teeka tetufuddeyo ku puresha bwefaanana ne wano kuhijira n'oŋŋamba nti kukyoyogedde toddamu kujja kuhijira nga ndekayo gwebagambye empeera ziri mu kusomesa zokka n'okusoma Qur'ani kuliko empeera tosobola kungayindinga kukyakwogera okujjako ng'oŋŋamba hadithi ne wagivuunudde buki bubi ate aya eno yabadde yogera ku nsonga ndala naye nze kasitojjambu onkuba akaama nga womanyi kati oba haaji oli mu kasonda yenanyini essabo liri kuwawetedde ebyo olulinya ku mimbali pata olulinya gwe kyoŋŋaana kyentandikirako wabula nsala amagezi gamba allah ŋŋonde zambyogere nneme kumunakuwaza ategere biki
tonga idinga era wallahi wali mbaja bagenze ku matwala gwe munaba obukulembeze shekhe wetwale nga yagenda muwali mwayogera amazima olwatuukayo naalu morulimi kati amara tunulira mukama awe asomesa tunulira mugagga kasomoka akola bwati ngagati wallahi zira just try somesa simatunulira kununulira kununulira amaso oti ngo unasigala muveko kati tokera kusigala unkanulira amaso kwa mwemwe abantu mwebali bana sigala bafuwe mindi benda kati oluso omusanga ntambulira ku pichi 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 teyakira walanga mmotoka akweka ngo ati wozikiza ngezikida ngitarali digumikiriza bolesinga vunga lyaka mangu kati akweka ngo mutuseko ayimide mtija mugu oyashika Suleiman kati olujja osomesa ku bwezi bannange era ntukide kati sibatunulira nkusabula wetere sibatunulira era nkuulye kaba bino muyinza obaba bali mu ddalasa mmanyiiko be ndabanga ddalasa ewedde mu ddalusu wemba nkasuka amasasi situnulayo wetereze yamanyi isiramu yankubiriranga nti sheikhe dwaya muganda wange yanca madde kusaba ojje bambi abamu tebannantegeera bulungi ne mugaye nkyasiriiwo ndi bize mbeera bize va kumaca anca bali mamu kyebatwala mumikolo egyo tebali bize nga ndi bize va kumaca paka kiro ate nyonyokira mu ddalasa zakawungeezi nagayinga nkusuubiddwa nenga nekyayita akimanyi katakimanyi baganda bange bali wano edduwa ze mutuyitamu okusabira abafu umanga kitufu mutwagala mutusaasire temutuyita kubanga zaawukana ku nabbi Muhammadi sallama gwe niwonaagirungi yootya noogamba nti muddwa tusomera mu Quran tuyunga eŋŋanda buli gy'okonako ibada ate nga nabbi yazikolanga sallallahu alaihi wasallam kati ekimu kujibira kankulage kano ekimu ku binene ebeeramu okusabira abafu si kusoma Quran katika let me put up a challenge bino byomubaka birala wasallama ekisinga okukulembezebwa ku mukolo ogwo okusoma Quran era singa ojja n'obakulembera mu dduwa n'otasoma ku yasiini nga waliwo abitegeera kati nyono mwamugyewa nga akyusizza ebintu tugiddemu newosalira omubaka nga tebasome ku yasiini tebabikkiriza Quran egyo olaba gye basomera omugenzi nina kulekera ebintu ebi ku Quran gwayina ekyomukaaga kireete n'obujulizi Qurani bwe tugisoma obujulizi webulinga ate buli common nti buli osoma Qurani harufu etya Allah akuwamu empeera mmeka ng'ogikoze eki wetagira kusomera obujulizi tobulyanko ekyokubira nti budde bwa hijira nawano kati wetuli tuwambye buki twekwese museeka Isa aina sawa jiveko yumfu ndaba wanendaga bidara wano eri eri mu maaso nnyo bakitaddewo nabo okutubala naye naffe ekisookera ddala Qurani bw'ogisoma ofuna empeera 10 ku buli harufu ekyokubiri Qurani tugiwuliriza obinaaba bikutawanyiza ng'oyagala bujuliza nti budde bwa hijira tujja kuddanga kya Qurani bw'owuliriza Qurani ofuna empeera ekyokusatu singa osomesa Qurani gw'asomesezza ono gw'osomesezza n'agikozesa omusomesa afuna ki bimeka ebyo ekyokuna singa ono asoma Qurani gwe wamuzaala ofuna enki ekyokutaano bwe nkwata mu nsawo yange nengula Qurani ezo 2-3-5 buli agibikkula Allah ansasula ku sente zange ze nagula muki mpe ekyomukaaga si byakkayana era mbasaba abasiraamu mwe abali mu ddalasa zino mwewale nnyo omuntu opositinga ebitategereka n'omugamba nti ogira ekitwe tekisolovinga nsonga leeta ekintu ekiraga nti oli musajja muki mukulu oli muyivu otegeera gwereeta ekyomukaaga nga kikwatagana ku Qur'an nti wengikozesa ono omufu agifunamu empeera
kuba bakyali ku kyama oledi akayisemu buyisi digwe lyabadde ddenemu waliwo neno nezina edduwa ze bawaluliramu abasiraamu buli lunaku buli mufulu yafa omanya walimu abamu si balungi mukola emirimu miki mitono kati buno ezedduwa zibaako ebiri etaano ate nesente zembawana naze ate si nyingi nina ebintu ebinuma obusente butini tolifuna sente mu dduwa nozigulamu emmotoka haramu yadde okuzimamu ennyumba ennungi basimati ku dduwa entini ate ezaabakoze kasente omuceere babaliisa guno ogwaffe oguyita kitalo ogenda tomera olwo hadithi yatuka novuma emmere kati okuyita omuceere kitalo kyovange allah nagwa kutuggyeeko atusindise ku muwogo alina ebitondo bisatu akaluba alimu ebiti akaawa ate wabbeeyi muwutta ebitondo bina kati nabi salama kyovanga kifa eddiini yaffe obwangu bwayo togijja ku muwalimu njagala omuwalimu ono akugambe nti nabbi yakola ki Qur'an ogisoma nnungi ogisomesa nnungi giwuliriza nnungi ogigula baleeta obulungi bwebyo ne babikasukira ku mugenzi abawalimu abalaba nabo nno ssebo abasajja abayimiriza obbidi abagezi era ekigenda okubakubya mu maaso ga allah magezi ago bwe baamala omumanya nti Qur'an tetuuka ku mugenzi omanyi kye baakola Allahumma ayi katonda waffe auswil tuusa thawaba empeera maqara'naahu zetusomye ila abdika eri omudduwo au ila ammatika oba eri omuzaanawo kati baamanya nti empeera zo zisigaddewo wantu ezigenze ne baleeta ka statement akazitwalayo wallahi abantu temanyi luwarabu naye oba oluwuliyawuliramu kati ate lwaki basomye nti empeera zigende eno eddiini yaffe ogiraba si yakulagira eyaffe ya digito automatic gwe wookola allah kyeyagamba empeera zeetwala zokka kati kyovaolaba baamala omumanya nti Qur'an tetuuka ku mugenzi kati basaba basabye allah empeera zikole ki zigende eri omugenzi ate allah yabagamba dda temunzijirako nnyo baddu bange mbamanyi mwira olugezigezi inkuntu mutuhibuuna allaha bwe muba nga munjagala nze omulezi w'ebiki w'ebitonde fatabiuuni mudde emabega muve mudduwa musitukawo mangu vaawo mangu allah nabagoba muveewo allah buzibu ki muddeeyo era emabega mangu mugoberere omubaka nabi muhammad kati allah oyagala ki Qur'an mudduwa mugigyewo mugigyewo allah tugigyewo n'emmere mugizingeko mangu ya allah bwe muba mwagala mbaagale mugigyewo omubaka yagifumbanga abamu balowooza ti omubaka yali munaku sallallahu alaihi wasallam sekayisa kano kazze kano kasekayisa nayo baaberangawo emisana kati kazze katukamukolere abamu balowooza nti nabi muhammad sallam obutafumba mmere kusabira abafu oba bavudde emagombe bagabula abantu emmera mu yalinga talina budde bwahigira yiri bwahigira n'obudde bwenyini babuweddeko gwe okimanyi nti nabi muhammad sallama yaliko ne basahaba ridwanullahi alaihim ne batuuka mu lugendo baali bagenda bali mu lutalo amazzi ne gabaggwako ne bakebera ebyombo byonna nga bikalu n'abagamba nekiri ekyali zaavu temuli ti ya rasulallah yadde ttondo wabula bwe tukinyiga obuzzi obulimu bubanga obufuluma ne babunywera ku mumwa gw'ekyombo n'abagamba mukindeetere wano ne bakireeta njala kukulaga sayizi gyozannyirako webanga yali yeetagisa mmere kukola mukolo ogwo allah yalina obusobozi obuleeta ebijjulo nga tekuli yadde ekikumi ky'abasiraamu n'abagabula wallahi we yabatumiza amazzi n'agamba muteekawo bensini nebateekawo ekyombo ekirala ekinene n'agamba nyiga amazzi agalimu bagamba jabiri yagamba radhiyallahu anhu tayogera ebigambo nga tetubiwulira bulungi naye aleka yasaba allah bwe yayogera ebigambo ebyo namugamba nyiga bwe yanyiga ngaengalo zino omubaka azitunuza mu kyombo sallama jabiri yagamba twewuunya
ng'engalo za Nabi Muhammad makati gazo zonna zisumuru damazi nezipika eyepipe yasoka nejjula nebajijjawo n'agamba buli aina ekyomba akireete bonna ne basera amazzi ne bafuna udhu ne banywa ne bafumba baswaba ne baga subhanallah ya rasulallah nenjala mukama waffe etuluma katoto wadda amazzi osolokola ne kubye emmere tuli bubi nagamba tumulinde Allah agenda baliisa swahaba kane tutambula nga twolekedde amazzi twagenda kulaba nga ennyanja situdde jenge ddene nga lirumbe ne ku lukalo gye tuli ejjengo bwe lyajja lyawumuzaawo ekyennyanja terukiraba nk'obunene g'amazzi ne gaddayo swahaba yamanya amagezi gaffe gayinza obuba amatini otutegeera kye yalaba bwe baali banyumya hadithi baateekamu baakozesa olulumi olugazi baagamba ntwalya ekyennyanja omucomo ne tukiryako enva nga buli ayagala yasala yayokya yasiika bwe twatirira omwezi mulamba ejje lyonna nga lirya ku kyennyanja ekyo n'agamba nti n'ekiri ekyennyanja okumenya nga kyali kinene eggumba lyakyo lino erikola olubuto bwe twamala okulya ne tulisimba sayidi eno n'eryokubiri ne tulisimba omusajja era asinga obuwanvu omuffe n'ajja n'atula ku nsolo esinga obuwanvu n'ayita wansi w'eggumba nga tawese ku nsingo okumanyanga ekyennyanja kyali kinene yagamba nti abasajja bataano muffe twekweka mu mpompogoma y'eriiso ly'ekyennyanja nga wotamala kulinnya waggulu tosobola kutulengera kyali kinene singa Allah yali ayagala nti omakati yalina mmere naye ng'emmere yeetaagisa mu kusabira abagenzi wallahi yandibadde agabula omulezi w'ebitonde yabuuza omubaka nga bagenda ebbadiri nti mubaka wange tekikumalira bwe nsumulula abasirikale 13,000 nga zimalayika zijje zikuyamba ebbadiri namugamba Allah kimmalira tewayitawo mmeka neziyingira ng'okyogerako kimanyi en eddiini ya rabbul omubaka tiyalemako fumba mmere kusabira bagenzi yenna akikola oweyagala kikola kusembera eri Allah buli lwokikola weeyongerayo wala Allah yongera kukukyawa wava ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukkirize kulwa amateeka ga midiya buli obudde lubuwanvuwa n'omusomo gwena kugejja data aba agenda mungi ate nemateeka g'okudda ewaka obudde bera bukoze eki bugenzi aye n'atuwolereza naye abula ekyokwogera ekituufu naye kati agenda kugamba nti yamalayo ekyennyanja n'akomaawo وبارك الله فيكم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله